olw'okuvoola Ssaabalamuzi Flavian Nzeyija bwe yali yakakwasibwa yafeesi. Mu bubaka bwe yayisa ku mitimbagano, Mabirizi yategeeza nti Nzeyija yali wa Kiboggwe nga ne bwe kyompawo ky'amaanyi kyagenda kwongera kusiga eddamuzi kakati bw'abadde aggulawo omwaka gw'ebyamateeka 2026. Ensonga y'okuvvoola abalamuzi badde ku mwanjo nnyo mubaka wa Ssaabalamuzi Flavian Nzeyija bw'awadde. So we shall take action. That one I can assure you, we shall not allow our judges, in addition to the trauma they face from cases, to suffer the social media trauma. Ono ategeeza nti wakosa omukono gw'ekyuma eri abo bonna abavvoola essiga eddamuzi. We must protect our judges and judicial officers against unnecessary attacks. Ku mukolo guno Ssaabalamuzi alambise ebimu ku ebyo ebitunuuliddwa mu mwaka gw'ebyamateeka omujja. Improving court processes and case management. Number 2, enhancing equitable access to justice, and judicial services. Number 3, strengthening police, legal and institutional capacity. Ategeeza nti wagenda kuteekebwawo akakiiko akanaasengejjanga emisango egireetebwa mu kkooti. Establish a case sieving system at the level of case registration to remit cases which are not fit to be in the court system. And this sieving system will both work at the Court of Appeal and Supreme Court. The Supreme Court currently has so many cases which are not deserving to be there. But in order for you to say that they shouldn't be there, you must put up a quorum to do so. So we shall find a way of putting in place a saving system. Ssaabawolereza wa gavumenti Kiryowa Kiwanuka asaba abalamuzi kw'ossa bannamateeka okukomya okwerumaaluma wabula bakolere wamu okuwa abantu ba bulijjo obwenkanya. I urge us, my lords, your worships, members of the bar, to restore bar bench relations. As lawyers across the divide, we ought to be professional and exude ethics above reproach. Mubaka bw'obusomeddwa omumyuka we Jessica Alupo, omukulembeze w'eggwanga lya Uganda Yoweri Kaguta Museveni akalattidde abalamuzi obutakandalizanga misango kyagamba kyandiviirako abantu okujja obwesige musiga eddamuzi. The judiciary therefore position itself to be more creative, innovative and strategic in devising mechanisms for quicker resolution of disputes to avoid frustrating our people and our investors, and also to promote harmony and reconciliation among the disputing parties for peace building and coexistence. Okusinza ku Ssaabalamuzi, omwaka guno baakufa okulaba nga okwetuma kw'emisango okuggwawo mu kkooti zonna okwetoola eggwanga. Brian Kiberu yakusakidde eggulire lino ku lwa KSTV Agale.